In Jesus' name. Amen. Ebyawandiikibwa mu kitabo ekitukuvu Bayibuli mu kitabo ky'Omubuulizi essula ey'okusatu birambikanga buli kintu bwe kirina ebiro byakyo kw'ossa n'ebiseera nga wano mu kusaba kwa Sande gye twakakuba emabega bino byasiddwako nnyo essira. Nga bwe guli nti ebitongole by'enjawulo ebiri wansi w'ekkanisa eno biweebwa omukisa okuweereza nga bwe gwali ku lunaku lwa Gugude Terefayina ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi oguwedde. Ku luno aba Reapers nga kino kitongole kya bwegasi ekimaze emyaka egisoba mu 10 nga kiweereza mu makanisa ga Full Gospel. Bano be balidde empanga. Mwebale nnyo okujja mu nnyumba ya Mukama. Omusumba Joseph Kampumule okuva mu kibiina kino nga ye yakulembeddemu okusaba yafalaasida abakkiriza okumanya n'okukolera mu biro banga bakuwangula. Kakati our limitations or our weaknesses don't matter. Kati obunafu bwaffe si kikulu. What matters is understanding. Ekikulu kwe kutegeera. What matters is discerning the season you are in. Ekikulu kwe kubanga otegeera ebiro by'olimu. Omusumba ng'asinziira mu kitabo ky'Engero essula ey'omukaaga n'olunyiira olw'omukaaga yabakuutidde obutaba bagayaavu okusobola okubeera ab'omugaso mu ggwanga. Sluggard is someone who is habitually lazy. Omuntu oyo omugayaavu ye muntu oyo nga ye yagufuula muzze mugayaavu munafu. Avoiding work yeewala okukola and responsibility. N'obuvunaanyizibwa abwewala. That's what a sluggard is. Omugayaavu bamunnyonnyola bwe batyo. Bw'atyo erambuludde ku nneeyisa y'abagayaavu omuli okwekwasa okwebaka ekisusse era n'abakubiriza okubyewala. Sluggards desire. Abagayaavu bayaayaana beegomba. Sluggards make excuses to avoid work. These days there is a lot of corruption. Olaba ennaku zino obuli bw'ebuzi bungi. I'm not going to apply because those jobs they have already been taken. Nze sigenda kusaba mirimu baagitwala dda. Whatever is entrusted to them, si buli kyonna kye beesigikiddwa is ekibeesigisiddwa neglected, tebafaayo, is wasted, bakyonoona and degenerates. ate ne kifiirwa omuwendo. Ono agamba bano okusobola okutuukiriza kino kibagwanidde okubaako ne bwe bagwana ddala mu kuweereza mu kkanisa kw'ossa n'okukolera awamu. That as a church we must belong to first a church. You as a Christian you must belong to a church. Ng'okusookera ddala ng'ekkanisa ng'omulokole olina okuba wansi w'ekkanisa. But even within a church, naye ate ne mu kkanisa you must belong to a certain group. oteekeddwa okubaako akabinja k'ogwamu. Mu buufu bwe bumu omusumba w'ekkanisa eno omukulu Fred Wantante yalambuludde gye nvudde we obw'obuweereza okuva ddala mu mwaka gwa 1991. In 1981, the Lord helped me and a few others to begin a church in a place called Nsambya. In Zambia, I started to pastor a church a few years after I'd left university. Ono wano yasinzidde n'ayanjulira abakkiriza omusumba n'amuddira mu bigere ekiseera kye eky'okuwummula bwe kinaaba kituuse. Era omusumba Joseph Mwebe yayanjuddwa bw'atyo n'asaba abakkiriza okumwagala ssaako n'okukolaganira awamu naye. I want to invite Joseph Mwebe to come, please. Joseph Mwebe. When you don't see me preaching as I used to, it's intentional because I want you guys to begin to love this man. Nze Eric Mwanje, Gugude TV.